era yagamba nti baba kubisaawo okaayana kuwaayo nze nvaamu naga nti bye babandi bamugala kyokonya obukyayi tyamu bagenda basaleko omumotoka nemukuba ate abakuyitako okulya omumotoka yandibadde ense naye dakiika tuziba yasomeddeko naye yakuba ekifaananyi nti bwebamu ava mu baasi ensideberamu akasiri kiriyo omusajja tatunumikiriza agenze nebanibanseeko nti nnamuze kyavudde mu baasi waliwo akasiri kiriyo kyabadde n'omugaso naye mulimu abavaamu baga nti tumuwonye wekyakyadde wetaalikisa abamunyi nabo bavaawo tunaga nti obaagenda ki naye ngaekyo byonna kiba ku ngeri yeweeyisa ekyabantu abo okulembera aji ddala abadde baffe nnyo era nga mulaba emirundi mingi okusomoza muhammad nseeko okwosigaza olina okutandika okulabibwa otera okumulako naye bwejja n'okuba kuba siyasa nyikwagala siyasa ekoati ajja muteekamukalooko obenga olabika okusingako awo kubalimumitesika okulaba ndi wabaawo oba mukolo oba kizibu naye nga kati nkoyo okulabiranga ku bizibu oba ku mukolo njagala nyo olabike okusingako yemirundi gyobadde olabika naye nga tukwatagana oli banaabamali baba bangi bayinzaka okuboga omutwe aa muhammad olikukwata omutwe omulala omusajja wa byabufuzi muyinza okumuleetera ebizibu naye nga twagala okusiima mwenna babaddewo okwekera marehemu okujja kwammwe kusaba allah efuuke ennunuzi eri omwagala wafuna wajjulidde n'ebigambo ebyo nsaba allah abe nga amuwumuza mirembe byonna byonna ekyakuukirira ngalo ze abe nga alimusonyiwa assalamu aleikum warahmatullahi